kitango mulungi nanyini gulensi bwe katonda wa Ibrahim ne Isaka ne Yakobo ebyawandiikibwa byonna bintegeeza nti ensi yonna okujjula kwayo byonna bibyo. You are the Lamb of Gilead. You are the Bake chambalo chobu chai chewejako. Bake chambalo chentaro chewejako. Bake chambalo chokiriza chikuveko. Kirizo kuchusibwa. Kawabere wuka accept. The problem with children of God, people, you don't accept to change. That is the challenge in our life. Let us accept to change. The problem, we don't accept to change. Naye olunaku olikkiriza okukyusibwa n'okukyusamu obadde ebintu olina engeri gy'obikolamu naye kkiriza obikyusemu kiringa nti oyinza ogamba leero ngenda kukola general cleaning ennyumba yange kakyuse ntebe bwe zibadde nzitekekene ekitanda kankikyuse gye kibadde nkitekekene kkiriza obeeko by'okyusa katonda abeeko by'akola abaana bakatonda tuwulira naye ne tutakola tuwuliriza Katonda byayogedde ne tuwuliriza okuyita abasajja bakatonda n'abakazi bakatonda nite tukola niye lwolitandika okuwuliriza n'okola oliraba obulamu bwo nga bukyusibwa kati abaana bakatonda I move by the direction of the spirit of the living God. Children of God, wherever you are, let us move by the Holy Spirit. Let us move by the God. Katuulirize Katonda. Tutambule Katonda nga bw'anaatulungamya. Tutambule Katonda nga bw'anaatulagira. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Shalom, shalom.